Okay, Uganda lifestyle kwetu kwa watu waweleza, mwewe nyo kwa nga mtu gubelida. Mwewe nyo kubanga mtu kwetu, sponsored by Darrena's Hotel Kawanda. Atenga mikono jangaba Malakai Ecology, mulimutia awe, chitende. Mbaguzi za kwenyo. Kati, Levickson. Levickson yono, mwita Lucas Indoza. Levickson yono mkulu, ye muimbi omukubalike sawa zino, mkuyimbe nyimba za gospel. Edanga ye muimbi yoko kubatone nya wali wakupyoko kureket of yeyo. Nejura obane bamu abantu omukulu ono is having a very sad story emkwata ko eranga yageza ko najinyonyola abantu mu story eno yada kula interview ne TV ne TVM ni tuji following anafa Ugandan lifestyle okusinzira ku byogedde yatugambye nti ye yakulira mu family ngabolebwa ngasosolebwa nyo kitawe kyatamanya kikwe kyavanga naye oluvanyuma yachiri wala izinganga agenze mchari wabu kuzika bajajabe mjengu kumibili mkumine vidyeyo. Aga manti, evisele ba mzalina. Nyina amzala mama we. Ba mrepinga mrepinzi. Ndi gang, yaba vubuka, ya jane repinga mchala. Mama wa Levickson. Bwe mrepinga, na afuno lubuto. Wafuno lubuto, na azalibwa. Ba mrepinga lila mfamile ya chitawono mto. Kati ya kula chitawa mbola, bola nga mtoso langa mwisa ubi. Bwatu Levickson agamba yatuuka ne yenyiwa embeere yokubanga woli bwambanne n'asalawo n'adduka n'agenda ku street. Bwe yagenda ku street yatandikira okubanga yeyiya ng'omuvubuka ali ku street aba street kid bano be mumanyi abayaaya abo agamba nti yafuuka mubbi by then yasoka kubeera tiyasoka kufuuka mubbi in fact yasoka kubeera ng'atunda biyagayaga n'ebiragalagala ku street okwo yagitundanga mu buli nsonda n'agamba nti kyabimujjamu ebintu by'okutunda enjaga bino. Kwali nti yali mukama we yalinga mukwesa mbiseera ebyo yamusasulanga nusu kikumi buli lunaku ekintu ekitaamukolera nnyo ekyavaamu yalaba nga yeetagisa okuyingira obubbi n'ayingira obubbi n'afuuka kondo banaba takers nga mutwazi ng'atwala bwe kiramu n'ekifu bw'atyo agamba nti yabba okumala ekiseera naye ekyamujja mu bubbi lwe lunaku mukwano gwe gwe bayita godi mu bubbi godi siga muno godi godi ngamba godi yali nnyugunya ngaba ne Lucas oba gumita Levickson baba mukwano gwe nakwatibwa nakubwa natibwa ngalaba agamude kuvolu ya sarao nava mu bubbi kubanga kya mutisa nyo kya Mariam Daramani bwatyo nalaye Dr. Dambobi natanikira obulamu na shifting na kyo somutima nembeera nagenda mbulamu obulala ogenda kutaka tonaji ya muyambire eyo ngalokose natandika kubanga akube mikiri gya akube nakuzino je mulabe je jamani. This is a very sad story. Lucas, njia kuno njia kuto nyumiye mwemboze ya dala. Apart from this one, because it's a bit expensive. Nene nyo. Yet agama tofali kwa Uganda lifestyle. Bajuhuli leko, because it's a bit a sad, interesting, inspiring story. Abantu yemenjole jibanjita zo kubanga bauli lako. Chibi nyo, kubanga mami wea re-rapped. No zaalibwa. Ne kale, chikulu chawe na Jehovah si wakulu. Ne wogenze, chikulu, wabawo chikuli kati. Ya yeah, history kutuvamo byafa byafe binzo kubera bibi na ye future jetu abantu wetu fuko oluvanyuma lwecho chetuvudem yebere nsonge nkulu mulamu bwa fichi patunulira ngenyo so wena joli you can come from a very poor family a very bad background na ye oluvanyuma chikulu chovamu ngogubera mulamu omukulu enyo tuchali ku Uganda lifestyle mwe bale nyo kubanga mutu goberera.